Yes, omulabi wa ghetto media nzikiriza kufulumyeko wabweru katono nyo naye ate era ngina kubanzirayo munda mu kanisa olabe omu kigenda maaso munda eyo ghetto media tusimbo de camera one ebyo bye bimu ku biri ebweru w'ekkanisa abantu bazze Muwonge ali wabweru w'ekkanisa eno Baganda baffe abaweweta ebifaanani babiweweta ababisiimuula babisiimuula mwebale nnyo mwebalire ddala baategere ndi pulezidenti waabwe ali wano eno yemu ku mbeera eri wano wabweru w'ekkanisa wano abawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu ssaako ne David bonna webali abawagizi ba Ssempala Ssajjalya Beene nabo webali nga bano bonna oluvannyuma lwakutegeera nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kkanisa munda munange yeewongayo eri Katonda okumusaba amugondeze mu mbeera eno erabika nga efuuse enkambwe nnyo naddala okuva eri regime okumugondeza eri ab'ebitongole ebikuumaddembe n'abalala bangi bwe batuka nkwongereyo muganda wange emmanju saidi zino osobole okulaba nateera ebigenda mu maaso abantu beeyiye ku kkanisa neya Omega Healing Center waneeno wennyininnyini okulaba nga bajja okulamusaako ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okutegeera nti ali munda mu kkanisa Yes, ghetto media to symbol the Baganda banga manya Buganda Ronald Mugenyi camera one. Oluvannyuma lw'abantu okukimanya nti president wabo w'ekkumi ali mu kifo kino. People power. Oluvannyuma lw'okukitegeera nti ali mu kifo kino munnange bamaze ne bajja ne basalako ekkanisa eno basobole okwogerako okumulabako katukite kumulabako okumuwubira ssaako n'okulaga omukwano gye bali okumulaga nti bamalirivu okugenda mu maaso okugenda maaso n'okuwagira omuntu waabwe Robert Kyagulanyi Oyo musajja ayambye banna Makindey Sabagabo mwena mwena mbakunga bambi woba wagira Bobiwine mwe MP olaba ambolera ku lunaku lwabiri lwa 14 mbasaba batata abanda bamwebeerere mu esawe wetuka eyokuda ku lugudo mwena mbakunga tubikoye bannange Ghetto media to symbol de echo chechiri ebweru wa church oluvannyuma lw'abantu bano okumanya nti president waabwe wali mulo n'ensonga lwaki tusazeewo naffe okujja tukulage kiki ekiri wabweru
Yes, omulabi wa ghetto media nzikiriza na tera nzireyo munda mu service. Tudeyo munda mu service kubanga tenagwana ye mugana nge njagade kulaga ko kiriweru abantu bali madinisa olutegedde obaji babadde ne balaba president wabwe owekumi Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ali ku kanisa eno omanyi basazeewo muganda wange baze kipayo payo baze kipayo payo abayise mu panyanga bw'obalaba bayiseeyo amadinisa gajjude wano tuli bweru wa kanisa wano tuli bweru wa kanisa muganda wange bana abantu bonna bajjudde bweru wa kanisa Thank you.